morning, ladies and gentlemen. Our profuse apologies. We started much later than we had expected. Began inside, then moved out, then the rain moved back in, and got back. But let's try and run so that we can redeem time. It's been a while since we last had this kind of engagement. There's been lots of happenings on our end, as you saw. The whole process of getting our flag bearers, how all of that went, and now we're getting set for nominations. Lots of happenings. So today we thought we should have an interaction with you, let you in on what's happening on our end, and then we see how we go. I'll just request us to kindly do the national anthem. Kindly stand, and we'll get started. Father, we thank you so much for everything. We give you the praise and we love you. We thank you today and we bless you. We pray that as we prepare to get into nomination for MPs and president, we pray that you will guide this process and you will be a smooth process. And we pray that this press conference will address the issues that Ugandans that are Ugandans have and will be able to see deeper as individuals. Facts and be able to build and strengthen our party. In Jesus' name we pray. Amen. I'm also very delighted to see some of our flag bearers who are here. A number of them are busy in the field, and that's where they should be anyway, as opposed to here. They should be out there connecting with the people, getting set for nominations. But it's good to see some of those who are here. It's good to see Mr. Happy. Plus the other comrades will be introducing you in a bit. All right, I'm going to invite our team leader, the president of the National Unity Platform, Honorable Chakulanyi Sentamu, to come and address us. Thank you very much. People power. Our power, Our power. people power, NUP. everywhere. Everywhere. NUP. Thank you very much. Very good morning to you, fellow countrymen and women. We salute you and we continue to thank you, members of the media, who always show up at short notice. In the past few weeks, the National Unity Platform has been very busy in the process of acquiring our flag bearers. I want to salute our election management team that did this donkey work, and I also want to appreciate the executive board of the party that handled the petitions that came as way of complaint. Thank you, and I continue to encourage you, comrades, that as leaders we must never ever shy away from offering leadership, even in the hardest and contradicting times like we have been going through. I also want to congratulate our flag bearers, those with us today and those in the field. It was not easy. Our only plea to you is that you continue standing by the values that we represent as a National Unity Platform. To ask you to be magnanimous even in victory. To ask you to concentrate on the issues that affect our people, the common people. This is a test to you, friends. Our people are supporting us. I have no doubt people of Uganda are going to overwhelmingly vote for the flag bearers. But let it not only be about the flag. Let it be a representation of the people, of the aspirations of the people. That flag means people power. That flag means values, the values that we stand for. That flag means you're going with all of us with you. It's a symbol of unification, it's a symbol of discipline and everything that we stand for. And it's our hope and prayer that you are going to stand and represent that flag.
I also want to salute those comrades that were not able to get a flag. Many of them have actually come out and pledged support for the flag bearers. You guys are the true revolutionaries. I've seen comrades like Maria from Jinja, Maria Namanga. I've seen comrades like City David. We salute you, comrades. You are the real meaning of the revolution that we stand for. Now, ladies and gentlemen, we won't say so much today, but I want to send out a message to all of us that we are going into a life-changing campaign. We are presented yet with another opportunity to change our lives peacefully. This is not politics as usual. This is not the usual campaign that we are going for. I want to charge you, comrades, to be determined, because indeed this election is going to determine the life of our people for the next 5 years. I've said it before and I say it again, that there's going to be a lot of impunity, like we've already started seeing. There's going to be a lot of illegal resistance, like we've already been seeing. But because the people are on our side and they are waiting for the leadership that will be implementing them, I want to task you, comrades, to develop a hard skin and be able to swim through these troubled waters that we are going to face. Of course, we know that at the end of the day, it is the Ugandans that are going to decide. But again, that power and that trust that they give to us, it's important that we offer the leadership that they so desperately desire. I also want to announce to you, ladies and gentlemen, that next week we are going to start our nationwide tour. This tour is going to be focused on opening our offices, meeting our candidates and flagging them up, and general mobilization as we get ready for the campaign. I want to encourage all of you that are going for nominations to make them massive. Make the nominations massive, reach out to the people. This is the beginning of the people asserting their power. It begins with the nominations, all through the elections and after the election. I want to salute all of you, ladies and gentlemen, that are still standing, that are supporting our candidates, especially those that are in dire need. Let us do this. This work is only beginning. Having gone through the challenges of our candidates' elections, we are here now to do the work. We should be ready. Many of us have pledged our readiness. And I call upon the people of Uganda, those who are candidates and those who are not candidates, to stand together. This is a time when we need unity more than ever. I salute you and I thank you for God and my country. Katika mbyogere mu Luganda. Owamisa mwebale nnyo basebo ne bannyabo tubaanyiriza naddala mwe baganda baffe bannamawulire ababeera naffe ebiseera ebisinga nga tubayise kipayopayo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga mbadde mbategeeza mu luzungu nti wiiki eziwedde ze twakakuba amabega, ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform kibadde busy nnyo mu kwerobozaamu abo abanatukwatira bendera kulonda kuno okugenda mu maaso. Njagala okwebaza ennyo akakiiko kaffe ak'ebyokulonda akaabakana n'erina eddimu era ne kalikola obulungi. Njagala n'okwebaza akakiiko kaffe aka Executive Board, ako nga ke kakiiko akakwasaganya okwemulugunya eri abo abaali tebayiseemu, era tubebaza olw'okukola omulimu ogwo n'obwesimbu. Olunaku lwa leero basebo ne bannyabo, njagala okuyozaayoza abo bannaffe abasobola okuyitamu okutukwatira bendera. Bayozaayoza era sikiri okwekubirako mu ngalo. Njozaayoza nnyo n'abo abatasobola kuwangula. Bannaye tuli bantu ba nnyumba emu. Oyo kaweefube yateekebwawo yali wakulonda mu kubanga ng'era bwe kyali kirabika lunye nti ffenna twali tosobola kukwata flag emu. Twali tulina okwerondamu omuntu omu mu bifo ekiriko okwesimbawo akikiikirire. Era nyina okukkiriza nti abo abaalondebwa bagenda kufuna obuwagizi bwaffe bwonna era bagenda tuleetera obuwanguzi. Kyenjagala okubasaba mmwe baganda baffe abayitamu, mugende maaso nga mujjukira ebyo ebirowoozo ddala eby'omuntu owa bulijjo. Mubeere bakulembeze ne wakati mu buwanguzi. Tuli bantu ba nnyumba emu, kati essaawa gye tusinga okwetaaga okubeera awamu.
obuwanguzi bwammwe muleme bulaba ng'ate mwabasukumye mu bannammwe, naye mubulabe ng'abakwasiddwa eddimu eritali lyangu, eddimu nga tubayambako, nga bannayuganda babayambako, naye nga ne Katonda bayambako, eddimu lyemugenda okutuukiriza mutuleetere obuwanguzi. Sirina kubuusabuusa mu mwoyo gwange ti bannayuganda bagenda bawagira nnyo, naddala mmwe abatukwatidde bendera, naye mubeere endabirwamu y'abannayuganda ey'ebiruubirirwa byabwe, ey'okubonaabona kwabwe, n'endabirwamu ey'essuubi eryo lye balina. Njagala mpozi mu ngeri ey'enjawulo baganda bange okubategeeza nti kati ffe nga bannayuganda ffenna tuyingidde ate mu stage gye tulina okukwata n'obwegendereza ennyo. Eno stage gye tugendamu yeya campaign egenda okusalawo obulamu bw'abannayuganda kuba gye bugenda okudda. Tugenda okukwatagana n'omukisa gwe tulina gwe tufuna omulundi ogumu mu myaka 5, era ng'omukisa ogwo gutusemberezeddwa kati ogw'okukyusa obulamu bw'abannayuganda. Kyonna kye tukola okuviira ddala mu nomination zaffe paka mu kulonda kye kigenda okusalawo ziiki bannayuganda gye bagenda okubeeramu. Guno gwe mukisa gwe tulina. Bannayuganda babadde nga bagulindiridde era nga beebuuza ebibuuzo bingi. Oluliri tubadde bakandidate, mwe bakandidate musuubirwamu bingi baganda bange. Naye sirina kubuusabuusa nti nga tubawagira, nga Katonda abawagira, ne bannayuganda nga bawagira, mugenda tuleetera obuwanguzi ate muleetere ne bannayuganda bonna obuwanguzi. Njagala kumaliriza nga ntegeeza eggwanga nti wiiki ejja tugenda kutandika olulambula lwaffe okwetooloola eggwanga lyaffe lyonna Uganda. Mu lulambulo olwo twagala okusinkana ne bakampeyina baffe, twagala okusinkana ne mobilization team zaffe, twagala okubeera nga tugula offices zaffe eza NUP okwetooloola eggwanga lyonna. Twagala okuba nga tusinkana bakandidate baffe tubazeemu amaanyi, twagala n'okuba nga tumobilizinga okwetegekera akana akalulu. So muzifungize ababadde batannaba kwetegeka, mwetegeke essaawa eyo tuyingira mu kalulu. Akalulu ke tuze tusuubiza bannayuganda tugenda baleetera obuwanguzi, era nga sirina kubuusabuusa tugenda baleetera obuwanguzi. N'ebigambo ebyo njagala obeebaza n'obbangaliza akalulu akalungi. Mwebale nnyo, mwebale ddala olwa Katonda n'ensi. People power! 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 People power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Thank you, Mr. President. That man making noise is from Maki. No Maki, there has many music studios. All right. Now that the president has addressed us, I imagine you have a couple of questions. You have many competent leaders that will be dealing with a number of those questions. So let's hear from you, ladies and gentlemen. Yes, sir. Thank you so much. My name is Charles Mkurashugun from CBS. I have like 3 questions. One, how many candidates have you flaunted for the 527 seats that will be in the 11th Parliament? Then 2, the candidates you announced, some of them are already appealing for support for nomination fees. As a party, are you going to help them out? Because some may end up failing to get nominated because of the 3 million. Then the last one, you're going out to the public to open offices and other party activities. Have you sought for permission from security agencies? Because we know that the last time you tried it, security agencies failed you. So this time, how sure are you that you will go through with the planned activities? Thank you so much. Yes. Thank you, sir. Mine is about the defiant voices within the ranks and files. You selected candidates, and there are those who have come out openly to say they will run against the NUP candidates. Have you taken a decision on them? And 2, you have leaders, members of parliament within the NUP that are on public platforms decampaigning your flag bearers. What's the position of the party on that?
Are you a journalist? Only taking questions from journalists. Come again? I'm not a journalist. We are only taking questions from journalists, sir. Yes, sir. I'm also from Uganda, sir. Yes, sir. They have been good teaching. Njagala okufunako President Kyagulanyi kyayinza okwogera ku nkyukakyuka mu mannya ag'omukulu gwagenda okuvuganya mwabo. Okay. Yes, sir. Manya Sima Ismail Chota nga NUP President Museveni bakunganyiza emikono naye nga bagikunganyiriza Yoweri Kaguta Museveni yayongeddeko erinnya erya Atibu Habulwa muli beetegefu okumucyalenjinga addeyo anoonye emikono emirala. Nze batte nkola ne Terefayina ensonga esooka waliwo amawulire agafulumye getwagala mukakasa amatuufu nti President principal nti sofa nga NUP mulina bannayuganda obukadde 6 ababasemba nti mugende mukyalenge General Museveni twagala kumanya bwewadde bali mu miliyoni 6 ziri mmeka oba ziri 6 na then ensonga ey'okubiri deputy principal mu bitundu ebya Western gyekuddeko yali ayogera naffe n'atugamba nti nga NUP mulina challenge y'amaanyi nnyo ne radios ze baali bafunye mu Western principal gendayo n'abamu abali babasabeka airtime bakabadiza nga babagamba nti balina order okuva ewa above. Tetumanyi mugenda kukola mutya bwekiba nga kituuse mu mbeera eyo okuba nti abali ku ground abantu bamwe batandise n'okuba nga balemesebwa okuba nti babateekerateekera ogenda okukyalayo. Ensonga endala ndoza tukomeko ezo. okubiriza bakandidate okulaba nga nomination bagiteekamu amaanyi era kigerezaamu ggoondo kati poliisi mugigamba ki nga wakyaliwo embeera ya covid etakkiriza bantu okukuŋŋaana era mugenda kikolera waliwo amawulire agafulumye era yesterday nti ndooza omu ku bemwa wa bendera yagambye nti ye tabanko wano ndooza ali Kalamoja n'agamba yazzeyo mu NRM simanyi baba bagenda kuddawo betting musobole okuba nti mujjuza ekifo ekyo oba nedda. Amanya Nsobuga Muhammad waliwo ebitundu ebimu amanya Nsobuga Muhammad waliwo ebitundu ebimu bakandidenti bano bebagambibwa mbu akakiiko k'ebyokulonda kagenda kulemesa bamemba ba palamenti oba bakandidenti okunominatinga nga Isingiro ensonga eyo mwagiwuliddeko era mugyogerako. Waliwo ebitundu ebimu mu ggwanga lya Uganda nga Isingiro nga akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti kagenda kulemesa bakandidenti bano okunominatinga. Ngaba wansonga ani yayogedde mu kakiiko chairpersoni mwogezi yalabiddwako ku mawu. Amanya nze Michael Wabudu yankola ne Kyagulanyi Amity. Njagala kubuuzaako muganda wange abaana bangi nnyo batambula mu byalo nga bagenda batimba ebipande by'omukulembeze n'aba NUP naye abangi bakwatibwa ne basibibwa era nga tewali muntu abagoberedde era mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Ensonga eyo mugyogerako mutya? Maybe I can add on my question. It goes to the Deputy President, Eastern Region. There is a report that was done by NRM people from your region there. It went to the chairman of NRM. The petition. The petition, yes, that you interfered with their primaries.
Are you aware of that petition, and did you participate in their primary? Okay. Oh, I'll just take maybe one more and then we'll start from this. Tulina abantu bangi abagudde mu kamyufu kaffe naye nga bazze okwesimbawo ku bifo ebyo byennyini byetwabajjamu ate ne basigala nga bakozesa omulimu n'obwaffe n'obwa nuuku bwennyini ekibuuzo nuuku mugenda kukola mutya okuyamba bano abayitamu okusobola okubeera bali bakozesa ebimu ebya Okay, we were going to address this question. I'll be inviting colleagues. So, taking one or two consultations. So I'll begin with Charles did ask how many flag bearers do we have so far? So far, NUP we have 427 flags for Member of Parliament positions so far. Those that went through our system, our entire process, and flag bearers. Between now and nomination time, some more, but so that we do. So the candidates that are appealing for support. So out of the 427 flag bearers that we do have, it's true that some of them are not very strong financially, and that's very understandable because to be a good leader, but then might not necessarily be wealthy or have very good financial. Being very wealthy, having lots of finance, when he becomes a good leader, you will know that many of the people that are fair money, many of the leaders in government who are very corrupt, very rich, but they are thieves. Yes, even though they are well-to-do. So it does not necessarily be a good leader, okay? Somebody does not, that they don't have potential to be a good leader. I'll tell you, there's many members of parliament, even in the current August House, some of whom drove their first car after they saw in as MPs. That's actually true, and I saw some of you media people covering those stories. And that should not be surprising. That should not be such a bad thing, you know, that somebody did not have means, they campaigned on a border, bicycle, door-to-door, on foot, and they won. People interested in them because they said, look, you don't have money, but we see a leader in you. We see potential to serve us, and they elected those people. So it's not something that should be very surprising. So yes, some of our comrades have reached out and they have asked for an extension of help. And we as a party are trying to see how we deal with this issue. We launched a fundraising drive, and I would like to appreciate all those that responded to our call. Ugandans here and Ugandans in the diaspora that have participated in this fundraiser have put together some money. You did see Ugandans in the US, in Europe, organizing fundraising activities, and they put together money. But also, locally, many Ugandans here extended a hand, because you'd find that for some of these aspirants, one would say, look, I've got 2 million, I'm lacking 1 million, all right? Or I'm lacking 500,000, or whatever the case might be, and so they needed a top up, and
We are glad that with the fundraising efforts, some money has come in, some money is continuing to come in, and we believe that we shall be able to aid those who are in dire need. They are very good leaders potentially, but they may not have very strong means. And I'll tell you something. You know, it is sad that politics has become highly monetized. So the 3 million shilling requirement for MP nominations was put there deliberately to make it difficult for people who have potential as leaders but don't have means to nominate, to try and push some of those away. And you know that there's many of such. Somebody is potentially a very good leader but they don't have means, and so they say, let's lock you out and only get to have the rich, the well-to-do. But we are glad that people are reaching out and helping us with this situation. I think the question of permission to move around and all of that, I'll let the SG respond to that. I'll respond to 1 or 2 others. So yes, but he did ask about discrimination from media houses. It is very sad that many times the police operates with such obvious bias, that security organs operate with such obvious bias, okay, that the NRM primaries will get to happen as they did happen. Many people, no masks, no social distancing and all of that, and it's okay. None of them will be touched. If anything, they are being guarded by police and the army. In fact, some of the aspirants were using guns, as you did see. But if it is an opposition fellow who has gathered a few people, they will come and get this person, arrest them, and all of that, which is very problematic. Because what's good for the goose should be good for the gander. We have been seeing media houses having a lot of pressure exerted on them. Even those that are well-meaning, and they will say, look, we are happy to host you people, and for some, we find we have booked and paid some little money as a deposit, and they say, no problem, please do come. And then the state security exerts a lot of pressure on them, and then they call and they say, some are actually very honest. Of course, some will say, I had forgotten, that day had already been booked by somebody else, so we're not able to host you. But some are very honest. They'll tell you, you know what, I am sorry. Truth is, they've exerted a lot of pressure on me. As manager of this radio station, we're not able to host you. Please have a refund of your money, which is very problematic. Our call is that the law gets to be applied equally to everybody. We're going into a campaign season, and they are saying, look, you can't hold rallies, so you should be reaching out to people on radio stations and TV stations. We want to do all of that, and we are hoping that police will not stand in our way. We are hoping that the army will not stand in our way. You are meant to serve all Ugandans, not just those who belong to the NRM, because all of us are taxpayers. All of us, including we in the opposition, we pay for the uniforms that you wear. We pay your salaries, all right? You swear to serve all of us, and not just a few. And so this is a very critical message to folks that are in security. Tomorrow, government is going to change. You will be duty-bound to salute us. Why? Because Ugandans will never trusted us with their mandate. So it's important that you have a balance there, that you serve everybody equally without any bias. That's very important. Nonetheless, for us, we're going to go out there because we know the law is on our side. Let's go out there, reach out to the media houses and all of that, and let's see who will try and stand in our way. Joel, maybe just a follow-up and clarification about the fundraising. Did you say the fundraising is ongoing, and so those MPs that do not have nomination fees will be catered for by the party? Is that the party position? What I said is that yes, put out channels there, and people continuously give whatever they're able to do. Ugandans here and Ugandans in the diaspora, it keeps coming in, and we are reaching out to the very needy. There's those specific ones that reached out to us, some from parts of northern Uganda, some from parts of western Uganda especially. Well, there are a few from central and eastern, but those that are not in very good financial standing, we are trying to see how we stand with them as a party. Good enough, some contributions are coming in from Ugandans here and Ugandans in the diaspora to try and aid this process.
I'll just respond to one or two, then I'll invite my colleagues. But they asked about the signatures, the number of signatures. We are delighted to let the country know that we have gotten all the required signatures for presidential nomination. What's happening now is that our mobilizers are saying, no, let's go a bit over and above. And so they're still doing that. And we shall very well be within the deadline that was set. I'll end with a question from Map Media. I was asking, will independents are using the flag of NUP, the symbol of NUP, which is the umbrella, on their posters and all of that. Well, anybody can put our symbol on their poster. You cannot necessarily stop them, but ultimately on the ballot, only one person will have our symbol. Only our flag bearers will have the symbol of the umbrella against their picture and their name. So whoever is using our umbrella on their poster is only campaigning for us, really. We cannot go around supervising and saying, now who is this one? Even Museveni has put the umbrella on his poster. Let him do so if he so desires. He's only campaigning for us. So we cannot regulate that. What we can regulate is to write to the EC and say, these are our official flag bearers. And only one person can have the flag of NUP. Only one person can have the symbol of an umbrella or any other symbol for that matter. So that does not worry us too much. We know who our flag bearers are, and those are the ones going to be nominated to use the symbol of NUP, which is the umbrella. So anybody else that will go around saying they're the holder of the umbrella and all of that, that's okay. So that people get to know what to tick is the umbrella. When they get there, only one person will have the position, will have the symbol of the umbrella, and those will be our flag bearers. I would like to maybe first invite the Deputy President in charge of ISLA. There was a heavy sounding allegation made against him. But also he'll give us one or two updates on what's happening in his region. Oh, sorry, just a second. Let me just put this in Uganda. Sorry. Because I had Uganda media houses saying, Kakati Ate, Uganda. All right. Very quickly, Charles yabuziza ba candidates tulina bameka nga NUP ba flag bearers tulina bali 227 awe bayita mu process yaffe ne bafuna flaga y'ekibiina era tulindiridde baba nominating era yabuziza bannaffe abatalina mwasirizi oba abasabye obuyambi bw'ekibiina. Mukimanyi nti ennaku zino politics oba ebyobufuzi byafuuka bya ssente byayonooneka munnange, era n'abateekawo ssente ezo nti okubeera omubaka olina okusasula miliyoni 3 nga bagezaako kulemesa, bateekawo kiremesa nti abatalina akasente tebalina biyingiramu. Ate ffe nga tulaba ekyo kikyamu kubanga abantu bangi ng'alina obusobozi obubeera omukulembeze owannamaddala naye ng'ate mwe tutalina nnyo ssente. Ate ojja tutunira ne paalamenti yaffe gye tulina kaakati. Abantu bangi bayingira paalamenti eyo nga mwatu tebalina ssente. Abamu bakampeiningira na kuzibodaboda bugaali naki emotoka gyasooka ofuna ng'amaze okuyingira paalamenti. Naye abantu bamwesiga ne bagamba ne wakubadde tolina nnyo naye ffe tukulabamu obukulembeze bwe bwe tujja okuyiira obululu babawo obululu. So ate nga kitegeeza nti oli waba alina nnyo ssente ajja kubeera mukulembeze mulungi. Tujja kulaba nti abasinga okubba ssente zaffe ez'omuwa omusolo ate mwattu be bagagga ennyo be balina ssente empitirivu naye ate bakyabba ssente z'omuwa omusolo ne weebuuza nti ate kakati already olina lwaki ate oyonoona. So si kituufu nti oli wabeera ne ssente nnyingi abeera mukulembeze mulungi nti ate oli waba talina ssente talina busobozi bubeera mukulembeze. So tulina bannaffe abamu nga balina obusobozi obubeera abakulembeze era kyebava bayita mu process eno bafuuka ba flag bearers naye nga bakyabulamuko kasente bakuba amasimu n'agamba zirinawo miliyoni 2 mbulako emu okubeera nominated bambulako $5,000 bwebityo kyobudolaba twayanjula campaign eyokugezaako okukuŋŋaanya ssente tuyita fundraiser era tuli basanyufu nti bannansi bannayuganda bali wano mu Uganda ne bannayuganda abali ebunaayira bagezezzaako tukwatirako nga bateekawo activities ne basonda ssente era nga tufuwa nti ssente zino tusuubira zigenda tuyamba nnyo okuyamba ku bannaffe bano abakyabulamuko nga balina obusobozi obubeera abakulembeze naye nga babulamuko kasente aka nominations. Mukulu bate yabuuziza ku signatures. Tuli basanyufu nga NUP nti flag bearer waffe
kifo kya president Honorable Kyagulanyi Ssentamu twafunye signatures ezeetaagisa zonna mu mateeka. Ng'ekikyagenda mu maaso kati bamobilizers baffe bagamba newankubadde tufunye ezeetaagisa tebasaba mateeka naye katongeremukko tekiri mu sitaani era nga tusuubira nti deadline weenaggwera nga signatures zino twamala dda okuzitwalayo. Era omukulu yabuuzizza ku zi radio ezimu ku zi TV ezimu ezitusosola. Ffe nga bannayuganda ffe nga bannankyukakyuka tusanze obuzibu nti radio ezimu zitukugira okuzibeerako. Oluusi mujja n'okusasulayo kasente ne bakkiriza nti kale tugenda bakyaza naye ate olunaku nga lunaatera otuuka ne bakuba akasimu nga lwaki gavumenti babataddeko akazito ba RDC ba DPC tosobola kyaza Kyagulanyi oba n'abalala. So abamu nno mwattu batubuulira amazima bakuba essimu n'agamba omanyi munnange bantaddeko akazito sente zo zizino. Of course abalala bajja kugamba nti omanyi neerabidde olunaku olwo twali ate tubuukiiza omuntu omulala gwe tugenda okyaza sijja sobola kukyaza naye abalala yakubuulira amazima nti RDC yazze wano n'atugamba temuyinza bakyaza. Tetugamba nti ekyo kikyamu ne mu mateeka gaffe kubanga bebagamba nogamba nti kati tugenda kubeera nezirwala ezi tugende ku zirwegi tugende ku zi TV. Lwaki ate mugezaako tukugira? Lwaki mutidde nnyo bannange? Lwaki temwagala twogere ne bannayuganda tubategeeza ensonga zaffe? Lwaki mutidde nnyo bannayuganda? Mugamba nti bakyabaagala mukyalina obuganzi gye bali. Kale mutuleke naffe tubagendemu tubategeeza ensonga zaffe bo basalewo. So bannaffe mu gavumenti bakikola kino kubanga batidde balaba bannayuganda beegwanyiza nkyukakyuka basalawo baagala okulaba nti obukulembeze bukyuke era n'eggwanga lyaffe likyuke. So we wali obuzibu awo naye ba DPC ba RDC tubalabula era mugezaako nnyo n'okutulemesa ffe ne activities zaffe. NRM bajja kubeera ne primaries zaabwe abantu bangi tewali social distancing tewali masiki n'ebirala tewali buzibu ne mubakuuma n'obubakuuma naye ate kati ffe owobuzibu tutayinza kutunganyayo bantu kawe batono batya mba mwamukutte dda mba mwamusibye dda. Tetwagala Uganda erimu abaana n'ebyana. Abapoliisi abasirikale mwino kitegeera nti mwina kuweereza ffenna nga bannansi kubanga tusasula omusolo naffe. Omusolo gwe tusasula kwe kuva omusaala gwammwe kwe kuva sente ezibakulira zi uniform naki. So naffe tuli bakama bammwe naffe mwino tuweereza ffenna nga bannansi. Twagala babeerewo ensonga ya kyekubiira naye ffe nga ffe tugendagenda maaso ne activities zaffe tulaba anayimirira maaso gaffe anagezaako okutulemesa poliisi magye ne baani kubanga ffe tugoberera amateeka. So kati tunaalaba ani anagezaako okumenya amateeka. Ensonga y'aba independence map media gye yabuuzizza ffe nga NUP tulina aba flag bearer baffe tulina abatukwatidde abendera ey'amanvuuli era abo betugenda okuwagira ffe ng'ekibiina kubanga kitukakatako ne ssemateeka yaffe bwekyo bwekirambika obulungi. Kuwaawo tuwulira nti waliwo bannaffe abalala ne ku posta zaabwe bataddeko manvuuli ate nga si gye bagenda okukozesa kubanga olwedi ekibiina kyagiwa omuntu omulala. Tewali buzibu ffe tetuyinza kugira muntu kugamba nti toteeka manvuuli eyo ku posta yo. Tetuyinza tambula kibuga oba ggwanga lyonna ate tugye ebipande biriko manvuuli nga si ekikatituwaffe. Tetulina buzibu. In fact batuyambako n'okutunda manvuuli yaffe bannayuganda bategeere nti bw'otuuka ali ku ballot otiikinga wali manvuuli kubanga manvuuli ebeera ya muntu omu. Akabonero kabeera ka muntu omu. So oli ne bwaneefumbafumba atya n'alimba abantu eyo nti alina manvuuli ne ku posta n'ateekako tewali buzibu. Wali ku ballot alina manvuuli abeera muntu omu eyatukwatira flag atukwatidde bendera ey'amanvuuli. All right, so I think that was majorly it. Let me invite the Deputy President. Thank you very much, Your Excellency, and all colleagues, flag bearers. No. People power. Our power. People power. The question from CBS media practitioner, my friend, my good friend, is about a petition which went viral. That petition was signed by 5 bad losers. I must call them bad losers in their NRM primaries. They claim, and most of those claims are actually baseless and unfounded. They claim that I influenced the elections
in the entire district, it has the 3 constituencies. So the 5 winners in the primary, commencing with my own Manjia, the next one is called Bukigai constituency, the other one is Lutesha constituency, then the bigger district Umane Mupi, and the neighboring Manafa. That those candidates that went through were weaklings and stage managed by me, so that in the general election I would have a walkover, just no task at all, no hill, no mountain to climb. And in a way it has inflated me because it has given me more clout and political mileage. And the truth of the matter is that, of course, I've been using electronic media, exploiting it to my advantage, aggressively mobilizing and sensitizing the voters, so that they make right choices. And for those of us who are, of course, yearning for change, it is good. In a way, over Muruganda, Akateyo, Ndihaja Ragide Sim. People power, our power, people power. Baba bakoze gundo petition ye enfunana and nze nateka melyanyi lingi mugundi mukalulo ako aka primary zikaye ni RM nfune bana abayitamu abatali namanyi ekyo kitegeeza nti sizanya ndi wamaanyi awo mukaere yako ndikingiti awedde emiri era kamwe kwogera tukiri nti bantya nnyo era bano n'ebbaluwa yaabwe yaleese meeting, they are convening a meeting tomorrow, regional security meeting, and I've been invited. I thought at first I had issues with the one who had invited me, verbal on the phone, whether it was a summons or an invitation, but he was unequivocal here that he was inviting me. So this meeting basically is on the hows and the whys of that petition which raises issues about the recently concluded NRM primaries. Thank you very much. Oh yes. Eastern, despite the fact that a few of our flag bearers were grappling with the financial constraints to clear their nomination fees, I must salute and appreciate some philanthropic Samaritans and supporters and promoters of National Unity Platform. The contributions they have made have solved some of the challenges that require the topping up. And allow me report that Eastern, our flag bearers are more than ready for nominations come 15th, come 16th. I don't know if you can get Masava. Masava, Bali who really saw Bali who won if a Juliano Secretariat, a party effect, the National Unity Platform, the Hulira, Umami Robert Jaguranji Center Muela, Neo Andile, Mavuli Efe, who president who is Nambolino, who Neroho, who is Liho. The woman said, Nipuliano Holima Humunya, a rubber and Veva, Pushiri, Mu Kamagombo, Kakari, of course, it's a case who misread, but candidates, Vefe, Baba Vermoni, Buzibabe, Muri Umule, Masi Mireva and Bahuye today, who are you, Muleva, Nabore, Usasura, Ave nomination fees, Tirasle, Aris Kanishra. Ave mire bugwa mibwosi boye mupi ukeras wakakuba cancer bao uhasikanire usasura siringi tsikani wa nomination fees era balindire busi runa kulole lokane nge 13 lokabran nge 16 beyandikise basi batiye mu lwokano
ono baaliwo okuvinirira babonemba wanya analibaba wanya yakweza wabinyaire wadegere Thank you, Deputy President, Judge of Eastern. We are glad that the East is moving very strong, and we expect a huge win for NUP from the Eastern region. Let me invite the Secretary General who wants to respond to a couple of issues. And he will speak to us in Runyankore, not so. Thank you so much, Comrade Joel, Mr. President, Deputy, and all other leaders here. First of all, I want to take this opportunity to appreciate those who have responded massively to our call for support towards nominating our candidates. Certainly, we needed a lot of money, and as Comrade Joel said, the 3 million shillings which candidates are charged was put there to deter especially opposition candidates from running against NRM candidates. Well, as you all know, NRM, using our own money, state resources, pays nomination fees for all its candidates. And they know that certainly the other candidates who belong to the opposition cannot afford that money. If you wanted to support 500 candidates, you will need 1.5 billion shillings to be able to support them to nominate. So you can imagine how difficult that is for people who are poor, impoverished, and yet they also want to have a chance at leadership. Leadership should never be for the well-to-do, for the wealthy. It should be for everyone, for all citizens, regardless of their socio-economic status. So we appreciate the comrades, both in Uganda and abroad. And I think later today we'll be telling you how much we've been able to raise. But I'll say that we've been able to raise a substantial amount of money, not to pay nomination fees for anybody, but to at least support those who are lacking some little money and those who should be able to support. The second thing I want to respond to, somebody asked whether we've sought permission of the police to begin our nationwide tour. As you all know, although the Presidential Elections Act and all other laws provide for consultations and candidates have a right, or prospective candidates have a right, the police blocked our consultations at the time. And we took measures, including resorting to courts of law until the COVID situation came and all that. But right now, what we are doing, we are a political party. NUP is a political party. We have our offices in the different sub-regions of this country, which are there. We want to go and officially open them, and our president will be going to sit in those offices and officially open them. He will also be going across the country to unveil and launch our candidates in the different places, and also to check on our structures, like many other political parties have been doing. And we hope that the police and all security agencies will not interfere with us, because the people of Uganda are watching, and they are our last resort, like we have been saying. The two last points, one is about people arrested putting up posters. It is very unfortunate indeed. If you try to move around town, you've seen many NUP posters. Some of them have been torn into pieces, others have been removed. And those who are found putting them up there are arrested sometimes. But these are double standards, because when you move around, you also see NRM candidates pinning up posters and nothing happens to them. Billboards of NRM are everywhere. So we want to challenge, especially the Electoral Commission, to say that if you say that you are an independent Electoral Commission and that you are going to organize a free and fair election, these are issues that you must interest yourselves in and make sure that there is a level playing field as we go into this election. The very final thing is about people who are running as independents against party flag bearers. Being a political party, we have a constitution which provides for ways of how someone becomes a flag bearer for the party and all that. What I can say now is that the party, NUP, stands very, very firmly behind the flag bearers
of NUP. And those are the candidates we are going to support. Those are the candidates who our president is going to support. And we are going to make sure that we push them to victory. But as you all know, an election is not an easy process. It's always a motive. People come out with bruises and all that kind of thing. We are using two approaches. We are talking to those who are willing to be talked to, and then the others will just have to look at what our constitution says and follow that. But for now, we're trying to bring our people together as NUP. Our approach is really to make sure that the members of the party come together and especially run and rally behind our flag bearers for the party. So that is the reason why we had the candidate selection process. Otherwise, we would have said that let everyone go and run. But as you know, under the Political Parties and Organizations Act and all other laws, you can only have one candidate in a position. So this is what we're trying to tell all candidates who are not successful, to say, please rally behind the candidates of the party. Because if we are indeed in this struggle to get rid of Museveni and his regime, once we have gotten rid of those, there will be other positions of service which all these other comrades can come in and contribute to building our nation and towards this mission, liberation. Not everyone has to become a member of parliament, not everyone has to become a councillor, as long as we all come together and first and foremost identify our struggle and know that our mission, first and foremost, is to get rid of the dictatorship. Now, Comrade Joel asked me to speak in Nyangole, and I wanted to beg that I sir, you'll be speaking in Uganda. The president has insisted. I don't know. All right. I'm in a situation which the president was in when you're speaking to people and you know they are not following you. But I'm sure there are many who understand Nyangole here. Ekyokubanza ntwenda kwebaza abo bonna abatutwerire sente kuyamba aba flag bearer bitu abetsimbireho omyanya yona omwihanga eri. Twaherize kutunga sente nyingiho konka zitali kumara abokuba wareba miliyoni 3 buli omwezi akuba nayetenga kubeera nominated. Ezo sente nyingi munonga ningasho kweyandikisa, ezo sente nyingi munonga ezitakubasa kutunga omubwire obwo. Konka nitwebaza abantu bonna abali mu Uganda naheri ya Uganda abaleetire sente, abatwolererize sente, amasuma guteireho n'obuyambi bwona obatufiire niteekateeka ngu nituza kugira abantu abutwayamba omu bicweka byanga byona ebyokutwala abahwera. Ensonga endiijo yabeire okushaba orusa rwa poliisi okugenda nitwetoorera ihanga mbwenu nikwo kunagira president witu ow'ekitiinisa Kyagulanyi Ssentamu Robert naza kuba natandika okutayaaya omu bicweka bihanga byona. Ntuza kubahereza programu eituratambulireho kugira ngu tuze omu bicweka bihanga byona, konka poliisi obwambise okutwagiriza okutambula kukora consultations yatulemesa. Konka ati nitubagambira barekere aho okwemerera omuhanda gwitu abokuba kubaragumiza muno bakore ekyo Abanyayuganda nibaza kurigayo bagambe n'iraka rihango munonga, kandi ebikwasa kuruga omuri ekyo twena nitubasa kuba tutari kubyenda. Nabwo ekyo nitushaba ngu poliisi n'ebitongole ebindi ebyokwerinda bareke abantu boona baze omu ihanga baronde akaruru, bareke kutiina akatengo bakiyeho, twena tugende omu ihanga tushaba akaruru nk'Abanyayuganda twena. Ensonga endiijo nagamba nsonga ya posters ningashi ebipande ebitukuba nituta omu nguuto n'ahandi hoona, ebipande bya NRM tubakubihayo konka nibihayo bya NUP. Tushaba kandi nitugambira Electoral Commission akakiiko akarikukurura ebyobururu karijeyo aha nsonga egi ahabwokuba nitwenda ngu habeho amazima n'oburinganiza mu karuru akakutiriyo nituzamu. Ekyamuheru n'ensonga y'abantu abarikwenda kwesimbaho nk'aba independent ningashi kwesimbaho abo kandi obwo babandize kuza mu process yitu ey'ekibiina. Ebiragiro bya Uganda nibigira ngu omuntu nobasa kwesimbaho nka independent konka kandi abantu ababandize kuja omu kibiina bakashaba kadi bakabura kugitunga tukabire nitubashaba
ngu bashagike abantu abatungire tiketi ba flag bearers b'ekibiina habwokuba abatakikozire ekyo abantu bateganise tambulaho yitu engendereraho yitu oga kandi ekindi nibarigamba muramwa gwitu n'ogw'okucungura ihanga liitu mbwenu twena twagumaho twaza kwesimba omu mwanya gumwe nitubaasa kureeta ekigenderero kikyarigaho wakandi turaze kusingura olwo olutalo ruturiho twareeba ngu Museveni n'abantu bona bagenda nyenda kubahamiza abantu abo ntusaba twine na positions ezindi zona ningashi emyanya endijo yona eturikwaza kuta abantu abo nabo bakagira eki bakora kureba ngu ihanga liitu yagenda omu maisho mwebale munonga kumpulikiriza. NUP. Mwebale munonga ssebo kukyamwa mugulula abeesimbireho. So when Honorable Dagwa is speaking, you say abeesimbireho kubanga abamuko abeesimbireho. All right, thank you, sir. So let's invite you to come and respond to the other questions. What language should you speak after English? Uganda English. Soga. I am Gobi. You don't call it. Thank you very much, Comrade Joel, and I salute you, comrades, for the responses to the questions. And our Secretary General has substantially responded to the question of the police and other security agencies about the worry about whether or not we'll be able to carry on our nationwide activities. Ladies and gentlemen, you've all seen other political parties and other leaders going about their businesses unhampered. So we expect the same thing if we are being governed by the same law. We are unofficially registered political party and we are heading to campaigns. I'm a presidential candidate and I want to believe that I have all the other rights and other candidates I have. And we want to believe that as a political party, we have the same rights as other political parties. So be assured that we shall go about our business as planned. Now, about General Museveni's name change. A few weeks ago, I was here and I told the nation that when General Museveni and his fellow rebels were taking power in 1986, Museveni did not present any credentials whatsoever. He did not present his academic document, and neither did he present proof of citizenship as a Ugandan. And yes, this is a question that has been lingering on everybody's mind for the last 35 years. I want to thank the Honorable Mwada Nkunyinji from Chadondo East, who single-handedly came out and demanded for Museveni's academic documents. You all saw that the Electoral Commission did not take up to a week to release my academic documents, the ones that I used to contest for the parliamentary seat that I'm occupying in 2017. In the same way, another Ugandan asked the Electoral Commission to provide Museveni's academic documents, the same documents he has purportedly been using since the first time he ran for president in 1996. We all know that the Electoral Commission of Uganda has been giving different excuses for not giving us Museveni's academic documents. And yes, up to today, I want to believe that it's out of pressure from you, the ordinary Ugandans, especially those on social media, that have been demanding for Museveni's academic documents. First, the Electoral Commission came out and gave explanations that were not satisfying. And as if that's not funny enough, President Museveni has come out to own one of the names that people have been threatened for calling him. There are two names. One is Kibuhaburwa and another is Rutabaisirwa. I hope that as time goes, he will also come out and own the Rutabaisirwa name. But as of now, whether he is Museveni or calls himself that one,
all Ugandans want is to see the academic documents of President Museveni. There is a wide doubt that indeed President Museveni does not have those academic qualifications. But even if he has them, everything that happens on a daily basis proves to us that the Electoral Commission of Uganda is indeed a sham. How can the Independent Electoral Commission connive with the candidate all along to lie to Ugandans? We are asking the question, what names are currently on Museveni's academic documents? Has he been legally nominated all these times? Is he even occupying the office of the president legally? Those are questions that must be answered. So to the Electoral Commission, the Ugandans continue to demand for President Museveni's academic documents. About why or how he changed his name, we also wonder how a Ugandan decides to change their name when they're heading to their 80s. However, we also want all of you to know that your pressure does not go in vain. Continue the pressure. You are going to end up unearthing a lot of things. Let us continue the pressure, because that pressure is going to open up a lot of things that we never thought we will know in our lifetime. Continue demanding for Museveni's academic documents. And now we have a new demand. We want to know who is the president. Is it Yoweri Kaguta Museveni or is it Tubuhaburwa? And also, this reminds me to call upon you Ugandans to also demand that Museveni proves that he's a citizen of Uganda. You remember 40 years ago in 1980, President Milton Obote came out on BBC and made a claim that Museveni is not a Ugandan. That doubt needs to be put aside. So we want proof that Museveni is indeed a Ugandan, and we want to know that he actually possesses the academic qualifications that allow him to run for president. We thank you, and we continue to demand for Museveni's academic credentials. We want to know the names on those credentials that he used to run for president. We thank you for God and our country. People power. Ekibuuzo ekyasoose Ssaabawandiisi waffe yakizeemu mu ngeri ematiza, kubanga abaddewo okwebuuza oba tunaasobola okugenda nga twetolola eggwanga nga tutongoza ofiisi zaffe, nga tutongoza bakandideeti baffe n'okukola emirimu gyonna gye tulina okukola wansi w'amateeka ng'ekibiina. Weewaawo mwenna mumanyi nti poliisi ebadde ekikozesa okukola mu bumenyi bw'amateeka okutulemesa okukola emirimu gyonna. Naye era mumanyi nti bannaffe abalala abeesimbyewo nga mwe muli n'abavuganya aba opposition, bo babadde batambula nga bakola emirimu gyabwe okwetolola eggwanga, abagula ofiisi zaabwe okwetolola eggwanga. So tumanyi nti naffe amateeka gatuwa eddembe lyerimu, era tubakakasa nti tugendagenda maaso n'okweyagalira mu ddembe lyaffe eryo. Ekyo kiri eri poliisi okugenda maaso ne beerabisa nga babadde nga bakola okulaga nti balina kyekubira, naye nga ffe twasimbudde, tetugenda kudda mabega. Ekibuuzo ekyokubiri kyambuuziddwa ensonga ezikwatagana omwami Museveni n'okukyusa amannya ge mu myaka egyo egikunukkiriza ekinaana. Twakyogerako wano gye buvudde, nze kenyini kamako kwogera nakyogerako gye buvudde, nti mwami Museveni bwe yali agenda okuwamba obuyinza mu 86 emyaka 35 kati giyise, talina kiwandiiko kya buyigirize kye yawaayo okufuuka president. Weewaawo amateeka gaffe gatwetaagisa okuwaayo ebiwandiiko ebiraga obuyigirize n'okakasa nti tuli bannayuganda, naye ffenna tubadde nga twebuuza biwandiiko ki ebyo eby'obuyigirize mwami Museveni byabadde awaayo okubira ddala mu 96. Olwaleero twafunye sigino etulaga nti ddala kituufu mwami Yoweri Kaguta Museveni talina biwandiiko bya buyigirize biri mu mannyago. Mwena mukimanyi nti akakiiko k'ebyokulonda kayanguwa okuwaayo ebiwandiiko byange eby'obuyigirize, naye ate ne kajja nga kawa ebyokwekwasa bya njawulo bingi
lwaki tebawaayo obuyigirize bwa mwami Museveni. Olunaku lwa leero ffenna twalabye nga mwami Museveni wakati mu panic, wakati mu butamanya kiddako, era wakati mu pressure eva mu mwe bannayuganda abantu aba bulijjo naddala abo abali ku social media nga babanja ebiwandiiko bye. Yavuddeyo n'alaga nti akyusa amannya. Kyetwagala okumanya nti abaffe abadde atufuga emyaka 35 yaani? Ye Yoweri Kaguta Museveni oba ye Yoweri Kibuhabulwa? Ekyokubiri, twagala okumanya omuntu abadde pulezidenti waffe emyaka 35 abadde pulezidenti mu mateeka? Ye abaffe kati entebe eyo agituddemu mu mateeka oba asooka agiveemu kati? Ebyo byonna twagala okubiddamu nga akakiiko k'ebyokulonda kavuddeyo ne katuwa ebiwandiiko bya mwami Museveni kwabadde nga anominatingira ebbanga lino. Naye era ffenna tukimanyi nti kati olunaku lwa leero twatandise dda okuba ebituli mu kakiiko k'ebyokulonda ako nga kiraga nti ddala tuli muwambe tufugibwa amagye, era akakiiko k'ebyokulonda ako kabadde nga katusiba kiwaani ebbanga lino lyonna. Museveni alabika abadde nga tawaayo biwandiiko bikakasa buyigirize bwe. So twongera okubanja akakiiko k'ebyokulonda kubanga kiri mu mateeka okukakasa bannayuganda nti ddala omuntu atufuga tatufuga mu bumenyi bw'amateeka, omuntu atufuga ddala alina ebisaanizo eby'obuyigirize. So twongera okugatta eddoboozi lyaffe ku bannayuganda abangi ababanja ebiwandiiko eby'obuyigirize bya mwami Museveni. Njagala ne kino okukyogera nti ffenna tujjukira nti mu mwaka wa 1980 emyaka 40 agayise President Milton Obote yavaayo ku mpewo za BBC n'ategeeza nti mwami Museveni si munnayuganda. Ekyo nno kibaddeko akabuuza okumala emyaka 40 era tumusoomoza okuvaayo okukakasa bannayuganda nti ddala omuntu atukulembera munnayuganda, kubanga bannayuganda bangi balina okubuusabuusa nti omuntu tasobola kulibaga nsi bw'atyo, tasobola kunafuya nsi bw'atyo, tasobola kwonona nsi bw'atyo nga ddala munnansi. So twagala okumanya ddala mwami Museveni Luhabulwa n'amannya amalala y'okumanya ddala munnayuganda, ddala munnansi. Ekyo twagala okimanya. Twongera okwebaza mpozi ne muganda waffe Muwadanku Nnyingi ava ekyaddondo olw'okuba omuvumu okuvaayo mu buwandiike ne mu mateeka okubanja ebiwandiiko by'obuyigirize bwa mwami Museveni, era nammwe tubakunga mugende maaso nga mubanja ebiwandiiko by'obuyigirize bwa mwami Museveni kubanga ddembe lyammwe nga bannayuganda mulina ddembe okumanya amazima. Mugende maaso nga muteekawo pressure, mujja kuzuula bingi nnyo bye mwali mutasuubira bimusobola okuzuula. Loozi olwaleero mukirabye nti ebbanga lyonna ate mwe omugigi gwammwe gwe muleese gutankudde ebintu bingi ne gulabisa ebintu bingi ne gwanika ebintu bingi. Tugende maaso nga twanika mwami Museveni ne banne ne bakozesa mu bumenyi bw'amateeka, tujja kuzuula bingi newankubadde nga tunayambala ngule. Mwebale nnyo, mwebale ddala kuba Katonda. Thank you, Mr. President. I hope that from one president to another, the other. I hope you take your advice and release all this information. Ugandans need to know the truth. Let me invite Mr. Kwebaza naku luno lwotuwadde olunaku olwaleero pulezidenti waffe n'asobola okubeera nga ayogera eby'eggwanga birina okubadde byebuzibwa. Mukama Katonda tukusaba ebyogeddwa byonna bibe nga biteekebwa mu nkola. Pulezidenti waffe enteekateeka ze zonna zitambule bulungi, naddala ez'okubeera ng'agenda kukalaaga eggwanga lyonna ng'ayongera okulaba ng'atambuza mesegi yaffe ey'amaanyi g'abantu. Era Mukama Katonda tukusaba pulezidenti wa Uganda Dr. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu omusobozese awangule mwami Lutabalulwa n'ebitundu 9 mu 5 buli 10 mu kalwa kagenda okuddako. Lwakitala n'ensi yange. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule
tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. People power, our power, our power, people power, NUP, everywhere, everywhere, NUP. All right. Meeting wetu bwebadde abali ku the updates online page katusuubire nti meeting batambulidde bulungi nnyo era press conference ey'olunaku olwaleero buli muntu yenna waali asobodde okubeera nga agifunamu mu mbeera emu oba mu mbeera endala. Ebimu ku byogeddwako tugenda kubeera nga tutandika okutalaaga eggwanga wiiki eno bwenaggweerako tujja kuba tuwa updates. Ebimu ku byogeddwako kwe kulaba nga twongera okubanja academic documents eza mwami Museveni n'okwongera okumanya nti omuntu abadde atukulembedde ebbanga lyonna ye yaani. Ensonga ezimu ezogeddwako kwe kulaba nti twongera okunyweza kye tulina okulaba nga tuwagira abakandidates baffe aba National Unity Platform abeesembyewo. So embeera awo wekyali. Era ayongedde okukittaanya tubeere bagumu obuwanguzi buli gye ekyo pulezidenti buli yakiteeka mu buli maanyi gatuwa bwongera okwempawa yalinga n'okukola ebyo byonna bye tulina okukola okulaba nga bakandidati bonna aba NUP tusobola okubeera nga tujjayo wini eya 2021. Bakandidati bonna abalondebwa mu mutendera ogwa MPs, bakansalas ne balodi kansalas ne bamayors ne baani bonna balina obusobozi kasoba nga oli tiketi eya NUP. Olwekyo ekyo pulezidenti waffe tukwebaza nti wakola selection ennungi mu bakandidati bonna abagenda okupresentinga NUP. Ate era pulezidenti akizeemu lumwe nti 2021 opposition bano abali ku opposition kati bagenda ate okubeera nga bali mu ntebe then bali abalala bano abetuvuganya olwaleero bagenda okubeera ku opposition. NUP egenda kubeera government in power 2021. Lwekyo president assurance gyatuwadde ekwongera confidence, ekwongera amaanyi, ekwongera ffenna okulwana olutalo olw'okulanga twambala engule nga tetuzikiza because twagenda tugirimu lwakulaba nga twambala engule. Kyagulanyi abeere president w'eggwanga Uganda tetuli mu sitwagenda otusegirinya wangula ekifo gundi awangula ekifo ebyo it's an additional ku kiri ekinene kye tusinga okukola kyetusinga okwetaaga. Bino ebifo tubikozesanga as a mobilization tool, tubikozesa okulanga tutambulizaako message y'amaanyi g'abantu, but our main goal is to take over this dictatorial regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family. Gwe mulamwa omukulu gwe tusinga okubeera nga twesigamako mu ngeri emu oba mu ngeri endala. Ensonga ya honorable Atiku muganda wange honorable Atiku kati simanyi we tujjidde oba ekifo akyakiri okuba ayinza okuba nga ombuuza nga yagenze dda ku bwawumani emupi obanga yagenze ku bwa road council oba councilors tugamba ye buli budde bwolina okubeera ng'omwebuuzaako kati oli kifo ki kati oyinza okuba twogera ku muntu ate yavudde dda kyana kyamalayo twogerako kati noba ng'ontomezza kati tubanga obanga ogenda kumbuuza ensonga ya honorable Atiku gye ng'olina osooka n'okubira essimu mukulu waliwo gwe twagala obuuza no ku nsonga ye kati oli kifo ki then alyoka akubuulira kati oyinza omwogerako ng'ate ali kifo kirala kati simanyi kifo kyaliko naye waba nga akyali ku kino nababuulidde ne mbaga nti ekawempe ground level erise Girinya Muhammad because mbaddewo nnyo bantu bangobedde nnyo byonna byenze nkola Latifu kyemmanyi akalu kano bw'anaba yeewandisa jamala akabuuke mu maaso ng'omuliro gukoledde kubanga mukalu kano ngenda kubanga nze nnamba emu nze bbiri nze ssatu nze nnya nze ttaano nze mukaaga nze musanvu nze munaana nze mwenda nze kkumi kati bano abala bagenda tandikira ku 11 12 13 zino first 10 ngenda kubanga zonna zonna nze nziriidinga because tewali nsonga lwaki banakawempe tebalina kunnonda ate era nzikiriza nebaze ba Ugandans in diaspora ne bannamawulire nze ndi candidate agatta ali 3 in 1 ndi candidate owakawempe north ndi candidate akoleddwa oba ategekeddwako amaanyi bannamawulire
ekirala ndi candidate owa Kawempe North Constituency maama atunda ennyanya atunda gonja atunda kasooli atunda lumonde awagira nnyo Ssegirinya because bakimanyi Ssegirinya bwe manga nkutte ekifo kino ekyoba MK Kawempe North nze muntu agenda okujjayo eddoboozi ly'omukwanyigirizibwa lwekyo honorable Latif bwabanga alina ekintu kyeyerabira mu parliament akiŋŋambe nja kimuleetera bwaba alina kyeyerabirayo waliyo kooti waliyo kikitaayi ebisaidi wandagirire wabadde atula nja gimuleetera waliyo kyeyerabirayo peni nja gimuleetera bwaba alina kyeyerabirayo nze akiŋŋambe abeere free agende Ssegirinya kino kyeneerabirayo naye wekibanga si kyekyo nga tuga Mwami Museveni agende nga muganda waffe oyo atukulumuludde emyaka 25 Mwami Museveni atukulembedde 35 kweja 35 Mwami Latif yakulembeddeko 25 yasooka mukono guno n'abaka guno n'abakuku naddamu n'abaka akomyewo naguno era ne guno ayagaddemu agubaka tusobola kukkiriza because tukkiriza mu bukulembeze obukyuka mulala n'akwata olaba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaliro constituency gyavaamu eya Kyaddondo ne bwagamba kugiddamu emirundi bufukunya agiwangula ne bwe batanoonyeza kazo naye yagambye eyo yenkola ebyobufuzi n'entobeera ng'etambulibwako mu nteekateeka eno eya NUP mu nteekateeka eno eya demokulasiya mu nteekateeka eno eyakuwa buli mwaganya buli muntu abe ng'aweereza aye teri atasobola buli muntu yenna asobola but olina okubeera nga okuyirizamu okulaba NUP kye nagyagaddeko yo tesinzira nti Ssegirinya mumpi oba muwanvu oba munene oba mutono bo bakonsidaringa brain power that's why batuwadde kaadi zino nga tebakonsidaringire kubera ko babagamba nti Ssegirinya nga mumpi nnyana asobola mune NUP tetunulira mumpi yo NUP etunulira kyolina kyolimu onoosobola okukolera abantu toswaze kaadi eno gy'olina onoosobola okubeera nga otusa services eri omuntu wa wansi yo NUP byetunulira nolwekyo abatutunulira nga batukonsidaringira ku size batutunulira ku biki munange kasajja katono kanyomera mitala wamuge bagakawo nali ku programu emu eya barometer extra munenga nnyomebwa Ssegirinya nga balesa bamapinduuza nemba kuba bafuma mu studio nga bonna bekwata ku bisubi nga kitegeeza ki banene bawanvu beyita ba seniority naye nakuwa ba seniority ne bafuuka ba maturity bafuuka ba maturity amanya ga president Museveni agabudde bade kuzuuka agayose bade twagawo Mwami Museveni era nga president waffe bwayogedde Mwami Museveni yaswadde nnyo bulijjo atufugira mu nsobi era singa kibadde kisoboka nga tubaye tulina wano oba poliisi nga tusobola oginstructing oba amagye oba military Mwami Museveni singa yayoleddwa n'akwatibwa because enfuga bulijjo gyabadde atukulembera mubadde atukulembera mu nsobi bwe kibanga atuuse kati n'agamba nti nina erinnya nali nalyerabira naye ndijjukire ne lirina okubeera nga ndigattako ne bw'omugamba nti erinnya olitulageko academic documents zo talirina lwekyo Mwami Museveni kyolesebye ti bulijjo atukulemberera ku kiwaani bulijjo atukulemberera mu nsobi kale Mwami Museveni bw'aba yasoma atubulira what is science tugenda kubaka ebibuuzo tugenda ebibuuzo ebimu tugenda omubuuza SS16 fulu nga tumugjeeno tugenda tumubuuza ebibuuzo ebimu tugende ku bya O-level tugende ku bya A-level kubanga ebiwandiika aliza okukwata biina ne tusobola settinga questions ze tumanyi nti za P7 ne tumanya nti tugenda musettingira eza senior 4 ne tumanya tugenda musettingira eza senior 6 kubanga komanda musiri wano waali asobola okubeera nga bwemu kubagenda okusettinga ebibuuzo tumubuuze kale ebibuuzo bweba ebiwandiiko byamugulako naye ate naffe bannayuganda twali twebaka era kyobona nebaza nnyo Kyagulanyi okujja omusajja ono amazima gala mugulu osoma ekitabo kye kibayita Sowing the Mustard Seed talina waayogerera ku primary we yagisomera ayogera ku ssomero limu Ntale School Ntale School eri kwaya institution omubuuze no wansi gwaje wasomera bibuze kale ekibanga ekyo kiganye atulete bu certificate wazze obwa candle making obwa nankani bwali ku soap obwa paper bag tujja bugattagatta kale tuweze obwo kale katumuddiremu aleeta obwo bwokka ate tumanye nti omuntu atukulembera ayinayo bakatikisimu oba yasoma confirmation oba yasoma okusibulwa kw'abalwadde kale tusinzire okwo tumanye nti atukulembera yamala kalimwezi tusambulirawo ku kalimwezi naye omusajja alaba nga bamutuma empapula aleeta tiya gas omuga aleeta ebyokulwanyisa bwomuga aleeta A-level ng'aleeta mamba omuga nti kale kuguli tuvuddeyo ku A-level tuvuddeyo leeta O-level ng'aleeta military aleeta amagye sabo twetaaga obuntu bubiri leeta O ne E naye bw'omutuma bino ng'agamba anyiiga ogenda kubanga abawanvu n'abampi bazze nti nedda munnange tetwetaaga kirala kyonna kuleeta bupapula bubiri lwekyo Mwami Museveni yeerabisizza nnyo aswadde nnyo naye munnange abaganda baali bagezi nti bw'oba ogoba musajja munno olekangamu ezikuzza ye yabitinkula bino Mwami Museveni ng'asaba ebiwandiiko bya pulezidenti waffe ebiwandiiko n'abireeta n'abikuba ku mmeeza nga mulimu ne diguli okuva ku Harvard University eya pulezidenti waffe yagikuba nayo ku mmeeza
kati Museveni n'atya nnyo ne tumugamba nti aha nga bwe kikoleddwa sayidi eno bwe kiba kikolwa ne sayidi eno naffe twetaaga bibyo omusajja empapula zimufuukidde empapula mabegakawe yayo kyamakerere ng'ayagala agambe nti byajjiriddemu ne tumwesookayo ne tumugamba nedda ssebo tosomerako makerere totugaa nti byayidde era okuba olipooti yakomawo naye baali baagala tugamba ti aha bintu by'omukulu byajjiridde mu makerere ne tumwesookayo manyi ffe tuli bagezi tumugamba nedda ssebo totugambe ekyo n'akivaako so ono omusajja aze atufugira ku propaganda era electoral commission muswadde nnyo tujja munominatinga Mwai Museveni nga talina yadde ekiwandiiko kale ate ze singa bayita tukwata bubi nyina ka diploma okuva mu Amsterdam University aka physical planning and system management n'aka data mine technical institute akamawulire singa bayita tukwata bubi nandibadde muwawulizaako manyi ffe abanubu tetuli babiyonzo ga nti omusajja ebiwandiikoledde nyina ebimala okuvuganya ku bwemu bino kambimuwe fane baye tumuwawuliza ku bipapula byaffe tumugamba munnaye otukulembera nga tolina katukwazike naye tetusobola mwazika kubanga entulugunya gyatulugunyizaamu y'amaanyi nnyo olwekyo Mwai Museveni eyakwawula esiridde kuwatandika ebintu bino pulezidenti waffe empapula ze ne zivaayo UNEB nevayo nekola clarification nti empapula za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu zirikkiriya nnyo era ebintu byonna ne biggwerawo kabirizi eyakukozesa ensobi eno yonna kati kyekiseera ye yakutinkuulira bino twetaaga mpapula before presidential nominations bwana alimo tuwe empapula ffe tugenda kwewa kakiko k'ebyokuluna tuulawo nga tugamba ne mutuwe ebiwandiiko bya Mwai Museveni tubyetaaga twaga tumanye omuntu atukulembera ayimiriddewa yasoma ki ddala yayitako mu kiraasi naye bw'omubuuza ba Ogibe kati Obi talinayo n'omu Ogi talinayo n'omu abafa bagamba ba Obibe kati Ssebaggala yatugamba Ssebaggala was my Obi bw'ombuuza Leti Julius Nyerere was my Obi Leti Elia Katege abafa bonna agenda agamba be ba Obibe bwe twamulemera Kenyo Leti Kano Muammar Gaddafi was my baba bakyaliwo tagamba nti bali ba Obibe omuntu afa gwatugamba Obiwe buli afa tugamba Obiwe bane muntu ki nga aba Obi aba primary ne babula aba Obi aba secondary ne babula kugamba talinayo ba Obibe talinayo ba Ogizibe abagamba nti amusajja twatuulanga naye olwekyo omusajja era atukulembera mu nsobi era Honorable Kyagulanyi olyokanga nojja n'otinkuula ebintu bino because abantu bonna babaddewo ne opposition ebaddewo kino bayita kikubanga mu ttooki tinaye atukulembera eri ku electoral commission awaayo era kyekimu ne ku mikono tawaayo eri mikono bamuwa buwi baddira batoola butoozi eno ne bamuwa tawaayo mikono kati ffe tuli mu kunoonya mikono eya pulezidenti waffe naye tawaayo mikono genda obuuza aba electoral commission ahamu tulage emikono omusajja gye yaleese talina ye abalagira bulagizi nti kati ndi candidate nga kiggweeraawo n'olwekyo musajja yatandika olutalo naye obudde buno tulina 10 ku 0 kubanga yalutandika olwokuna neetegese nnyo olwo lunaku poliisi njiwadde public holiday manyi poliisi ayagala nnyo okuyingira mu nteekateeka zaffe ez'okulaba nga tutambuza omulamwa ogw'amaanyi g'abantu poliisi mubeereko ewaka n'abaana bammwe mulabirire ku famires zammwe muyonje bu uniport obwo nammwe mwewummuzeeko mubeere ewaka olwo lunaku nga bacandidates naddala aba NUP tugenda kubeera bize nga tunominatinga era poliisi njirabula anajja n'ayagala ayingire mu layini ya Mr. Update nga ngenda okunominatingibwa munnange yakwalula esiiridde nkubuulira mazima eyakwalula esiiridde because basajja bano baagala nnyo okutubonyaabonya okutuyigganya sooka mwatuggyeko ssente nnyingi nnyo ku nomination emiliyoni 3 noga omuntu azisasula waliwo omuntu nga emiliyoni zeze 3 zategese kampeyini yonna naye olwaleero baatusabye miliyoni 3 kitegeeza nti miliyoni zeze 3 ze baatusabye byebimu kubiraga nti Ssegirinya olina okubeera ng'oli protected tolina kutaataaganyizibwa tolina kubonyaabonyezebwa naye tukimanyi nti abasajja bano baleeta ekintu ekyo naddala ba NRM kweremeza mu nte balemesa bakandidati baffe okunominatinga era tubategeeza tugenda kukola enteekateeka bakandidati baffe basondere ssente ezo bonna banominatinga eggwanga lyonna bali candidates bina tulabe nga parliament eyo ebeera occupied nga majority ba NUP naye nga poliisi tugitegeeza olunaku olwo mwewummuzeeko bino byetukola tuwanirira mmwe poliisi ate singa manya embeera gye mulimu nti mbi singa temutuyingiramu poliisi basula bu uniport bantu basatu ono ayinamu omukyala noono ayinamu omukyala noono ne bazza ku mwana ng'awulira twagala bawonya mbeera eyo poliisi bazza ku baana nga bawulira abaana ba poliisi nga babakuŋŋaanyiza n'obabuuza n'omugamba nti kibakunyumiza ebintu oza n'okutya ze nagenda kuwali ewandege nimbuuza abaana kimu bakimanyi nenga nti eno embeera gye tukuliddemu omwana bamuzzaako awulira twagala bawonya mbeera eyo mubeere police quarters nga nzimbe bulungi zirabika bulungi naye twagala obbawonya embeera eyo ne mumutaddewo embeera ate tukuba emiggo n'olwekyo poliisi mbadde nsaba ku lunaku olwokusatu ku lunaku olwokuna n'olwokutaano beewummuzeeko bafune public holiday ngibawaddemu advance ze ngibawadde beewummuzeeko tebana
tujja okutwanganga nga tugenda mu nteekateeka ya nomination. Abantu ba Kawempe North kyenjagala obategeeza nti mwafunye candidate abategeera bwe kubanga Segirinya nsebonyabonya zenzi manyi kibanga Segirinya binyigirizibwa ekyo mumanyi ekyo nze kimanyi n'olwekyo bakandidate bonna beesimbyewo naye munoonyeemu oyo ategeera ensonga zammwe n'olwekyo mbabuulira mazima banna Kawempe North singa mumpa omwaganya n'embeera MP owa Kawempe North constituency nabagamba salale yange buli 10 ngenda biddiza eri abo abatulumirizibwa because kaadi eno eyampeereddwa ya maama atunda ennyaanya atunda gonja atunda kasooli bannaffe abali mu sitomu naddala abaana baffe abakubwa emiggo abaana baffe naddala bano bwe tulina ababonyaabonyezebwa n'ataddewo enteekateeka njagala nga naakayingira parliament ngule ambulance 3 consecutively 3 ziteekewaawo zakuyambako bantu baffe naddala abaana baffe abafuna obuzibu mu Chicago maama agenda kuzaala ambulance ezo zibatambuze olwekyo enteekateeka y'okulaba nga nderivalinga service eri abantu bange mu nnaku 10 ezigenda osooka eza Segirinya mugenda okukira manye nti butuufu twali twafiirwa dda nga bwe tukomplayininga kyonolebo Robert Kyagulanyi Ssentamu yalwawo singa yajja dda bano abasajja singa twabatwalaganya dda nammwe bannakawempe mujja gamba kale singa Segirinya twamufuna myaka 5 emabega nga bwe mwejjusa olwaliro ne mugamba nti kale Honorable Kyagulanyi singa yavaayo dda nabanga teyavuddeyo kati naye yadde yazze kati era bingi byatinkudde ebisinze n'ababaddewo emyaka 3 abaddewo emyaka ne batatinkula bingi byatinkudde erenga agenda kubeera nga atugirayo win eya 2021 People power. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulizimba mu Uganda. Komanda Musiri alina kyagamba. Neyanziza nnyo neyanzenge ebigambo bya Mr. Update byo tebiddibwamu bigambo bikulu nnyo. Kusooka byonna amanya n'eddoboozi Musiri David ayali avuganya ku ntebe ya Makindye West. Era okusooka byonna njagala kusooka kusabira muganda wange Kalulu. Ono atulabiridde atambudde naffe ate njagala okubabulira nammwe abatulaba bino ebintu mubirabyeko. Segirinya yekka yayina eddagala nti omuntu ne waaba ayina ekituli mu kugulu amutwala ne bamutemako ate naddaki nadda engulu. So nsaba busabi kumusabira Kalulu. Amanya n'eddoboozi Musiri David Bwogi ngaddamu abadde avuganya ku ntebe eya Makindye West. Naye ebyava mu kulonda ebyava mu vetting byonna byafuluma kadi nejjanga eri side ya mukwano gwange Alan Sewanyana nenzikiriza nti nze wemba sifunye kadi kanzire emabega mpagira afunye kadi. Obadde olina ekibuuzo? Main point kye kyakusikiriza okwawukana ku banno bakidandala basajja lyabene n'abasigadde abatafuna tiketi ne basikiriza okujja independent. Kusooka byonna njagala okubabuulira nti abantu bano bonna abalala bemulaba twajjanga tubagamba nti ffe tetuzze kuvuganya kubanga twagala bifo naye twajja okuvuganya kubanga twagala eri top command nga tubagamba nti biggest picture eri yakutwala Kyagulanyi mu entebe. Era njagala okubabuulira nti twajja mu kalulu kano ne tuvuganya nga si kufiirawo, it was not a do or die, wabula twali twagala mu bantu bonna oba mwesimbyewo abantu 8 bantu 5 kadi tebasobola giwa abantu 5 mulundi gumu kadi balina nga ogiwa omuntu atya omu. So mu mbeera eyo njagala okubajjukiza mmwe mwenna ti omuntu yenna nga ayagaliza ekibiina ekisooka w'ogaana okugendera ku kyekibiina kye kiragidde okuyimirira emabega gw'oyo gwe bawadde kadi kiba kitegeeza olidde mu kibiina kye olukwe. Ekyokubiri oba tokyali munnakibiina ekyo kitegeeza you cease to be the member of the party. Njagala okubabuulira era njagala okubabuulira yakagero kamu ti omuntu yenna ayagala ekibiina yandibadde alabira ku kyokulabirako ekya Kabaka Sulumani ekyafuula Kabaka Sulumani okuba nti yali mugezigezi nnyo be bawala bali ababiri bamalaaya. Abawala bamalaaya babiri bazaala abaana babiri naye omuwala omu ne yeebakira omwana we omulala n'ateebakira waaki naye ate na yeebakira owuwe n'azuuka mangu n'afuna omwana owooli n'aswitchinga. Bwe yaswitchinga ne badduka okugenda wa Kabaka Sulumani. Bwe batuuka owa Kabaka Sulumani n'abagamba nti yatuma musajja we Nkwatangabo ndowooza twandimuyisenga Edi Mutwe tuwaaye genda ondeetere Jambiya omwana oyo tukole ki tumuteme. Era Natali nanyini mwana yagamba nti lwaki tumutememu buli omu atwaleko ekifi. Naye njagala okubabuulira nti Kabaka Sulumani ng'akyatuma Jambiya omukyalo oli yali nanyini mwana yavaayo ng'akaba n'agamba lwakiri omwana
bamulekere ki munnange. Ekyo kyekiraga omuntu omuzadde. Njagala okubabulira tewali yabuusabuusa. Segirinya akimanyi ffe tubadde mu struggle zonna. Tumenyeddwa ebigere, tumenyeddwa emikono, batusibye. N'ekyo si kyekituweesa kaadi. Mu kriteria walingawo omutendera gwe bagoberera. Lwaki gw'olina okufuna kaadi? Lwaki sinze yafuna kaadi? Ate njagala okubabuulira nti gavumenti eno gye tugenda okujja mu buyinza kitegeeza nga ffe tugendere mu buyinza. Waliwo ebifo bingi. Nze neewadde edde kya IGP. Era kati akaseera ke tugendamu kakukunga bantu kujja kulonda His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi. Ffe ekyatutwala mu Makindye West kubanga waliwo vacuum. Ekyatutwala mu Makindye West kubanga waliwo ki vacuum. But in leadership power hates vacuum. Netugamba nti wabanga waliwo gaapo Basewanyana baali basalawa. Mukimanyi ne twateekawo embeera ne bakkiriza ne batwegattako. Kati bwe batwegattako ng'ate ffe twalina amakulu amatuufu gakukyusa gavumenti. Banaye njagala okubabuulira ne wonaabeera mukulembeze mulungi otya naye ng'oli mu paalamenti ekulirwa Mwami Museveni tewaliwo kyoyinza kukola. Ne wooyogera oluzungu olukola ki olufaanana ki? Ne wooyogera oluzungu ng'obwotabulamu olufalansa tekikola ki tekisoboka. So era njagala kuwa buwi kalowoozo eri bannange. Ate njagala musiime nnyo enkola ya NUP. Wabanga Kidandala Ssaabakunzi alina ne office yali eyo yagamba nti naye banaye simayina kumanya oba kankiddemu kino. Wabanga Sulaiman Kidandala mukama wange ali hali Ssaabakunzi wa NUP yakugamba nti tewaliwo bwenkanya kyanjawulo. Wabanga Roy Sembogga akulira institutions yakugamba nti tewaliwo bwenkanya weebuuze. Njagala okubabuulira era njagala okusazaamu bino byonna. Olabanga Mwami Sulaiman Kidandala avudde ne bakansalaze bagamba nti bali kitegeeza akozesa amaanyi ge mu office okubayisaawo. Era nze kindeetera okubuusabuusa nti bakansalawo bandi babakyamu. Naye lwakuba nti be balina kaadi zaffe tetwagala tugenda kukola ki? Tugenda kubawagira. Era njagala okwebaza Mr. Update tiye byonna byonna nga bivuddeyo nga bamaze obikola. Ye yagamba agenda kukola ki? Nze nandibadde omuntu omu atakkiriza kuwagira Ssewanyana kubanga mukimanyi ti ne bwe twali tukunga abantu nga tukyali ne ba Rita Nabukenya batusibanga ba DPC naye nga abakulembeze aba opposition ate bo bennyini be basindika ba DPC batukwate kubanga baali balaba tuwanika ki ebbango balaba nti ebifo byabwe biri mu ki mu lusuubo. Era njagala okubakasa ne ku lw'omutima omulungi bwe tubanga ffe bazadde ba NUP lwaki tetukola ki tetudda mabega ne tukolerera ekibiina. Tetwagala okubakakasa nti olwaleero bwe twogerera ekibiina kya NUP registered version ya People Power twagala okirabako ku myaka 6. Abaana b'abaana baffe bagambe nti NUP ffe tuli ba kibiina kyaki NUP. Era ffe twewadde eddimu twolekedde olusozi Bambalagala nti tugenda kunoonyeza buli wafula ayakwata ambuleera akalulu. Era wenjogerera kati ngenda kusimbula nga ngenda kuki era Luweero ate Luweero eyo yo njagalayo nnyo olw'ensonga Mwami Museveni agamba nti yemmeka ki ya Uganda. So awo tugenda mu kuba tusooke tumugyewo naye buli mu kifo kyonna era Hassan mwebale nnyo kujja Honorable Hassan Kirumira mwebale nnyo kujja kuyimirira mu Katikamu South ne Katikamu North. Twagala okubabuulira nti ffe tuli ready tugenda kukola. Era njagala okusambajja ebyo byonna bibadde byogerwa ababloga. Njagala okubabuulira tulina bannaffe abali mu seeking board nga babbira naye nga baagala bagendeko ne gwe bakola ki gwe bagenda naye. Lwakiri akwata empale n'agamba kati Musiri yakoze eki yasusizza ekirowoozo kye. Njagala okubabuulira bannaffe abo bakakkane era njagala kubabuulirira mu mutima mulungi bakomewo eki eka kubanga kino ekibiina kitandika butandisi kibiina kitonyo ate tubagamba nga tutuuse entebe mu ntebe tugenda kubawa ebifo ebinene. Kwembaze Musiri David atagenda kwesimbawo ng'ajja kusobola okwevugira IGP. Lwaki ate Mwami Kidandala tetumuwa obwa Prime Minister? Bannange entebe ewooma naye nga gye tujja. Era njagala okubuulira Abannayuganda mwenna temuli ajji kwesubya ki muwula. Byonna byonna ebisamba ebyogerwa ebyo byonna byonna bazunza ŋŋambo basebo ne bannyabo. Njagala n'okubabuulira ekitiisa mwe temumanyi nti buli woovaayo bwotyo oba olwanyisa gavumenti si kyammwe entya Katonda. Olunaku lwe amawulire gafuluma nti sinze nina kaadi ndowooza mwandaba. Olunaku olwo nali nasibiddwa najja wano ne John ekiro nga twagala batuvetinge nga nsibiddwa ku mulimu gwa NUP. Naye bwe nafuluma wano era ne tujja ekibiina ne kinkulembera Shamimu ne bateekawo embeera ne bankulembera muganda wange Dogusite ne bankulembera mu maanyi tuddayo nga tumaze vetting.
nenjagala okubabuulira nti results bwe zafulumanga sinze nina kaadi temumanyi masimu ameka agankubira nti lwano njagala okubakakasa nti bwe tuvaayo nga NUP tuli b'amaanyi oba gwe obadde tukimanyi ti bwe twavaayo ne tubeera nga tisiffe bafunye kaadi abaasooka okuba ba NRM jangu tukuba miliyoni 2 wesimbewo ojenga independent tewali kibiina kya bufuzi kitampise kumpaki kaadi nga bagamba afe ne kaadi tukuwa nomination kaadi tugikuwa ne tukuwa ne gundi ne mobilization sente za mobilization tugenda kuwa ne mmotoka kati njagala okubabuulira okujjako nga sacrifice nekino kibeere ekyokuyiga eri bannange bonna abalemereddwa okukola ki okuvaayo bannayuganda tuyige okubeera n'obwongo tulemenga okulya ebigambo byaffe twayogeranga nga tuwera mu maaso ga Robert Sentamu Kyagulanyi president nga tugamba nti ffe tulimala kugwa ye n'alyokagwa kubanze mwezikiriza era bino ebintu twabiweranga bwetubeera mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka tugamba nti wali tukola ki bwe tuligwa naye ffe eri his excellence Robert Sentamu Kyagulanyi principal wa NUP tugamba nti ffe tulimala kugwa n'alyoka akola ki kati mu mbeera eno tuli lwedde okuyimirira kyenva nkunga bannaffe bonna muleme okulya ebigambo byammwe muyimirire ku mugongo njagala okubakakasa ebibiina byonna byonna ebirala byagala kutulaba nga tukola ki tulwana ntalo era njagala n'okuwa akalowoozo bannaffe abali mu seeking board nti akaseera kali kankolenga Nuwa omulanzi akaseera katuuka omusajja najja nga abuulira enjiri ng'abagamba banaye akaseera ke kaki kekano enkuba ejja ne bannaffe bakolanga bwe bati bagumyanga mutwe nga mmale nga batunula bwe bati nga bagamba naye enkuba evaawa nga tulaba ekire tekinnabakola ki naye njagala okubabuulira nti bannange abo bonabona benkobola nti kaakati saawa eno ekyombo Bobi Wine yapanze dda ekyombo tukiyingire ekya principal waffe bannange we munaasigalira enkuba ejja bakuba n'ababasigula bonna bonna bagenda bavaamu ensinga omaze okuswala ojja kubanga ne political career efudde nze njagala okubabuulira ndi mwana muto ate nkyalina political future y'amaanyi nnyo nga tumaze okuwangula tumanya olwaleero mu gavumenti empya newe bampa bubi kubeera ambasada wa UK newe bampa bubi kubeera ambasada eyo eri bannaffe ababonaabona mu Abu Dhabi newe bakuwanga oli ambasada namba 2 kyokka kikola ki kikumala so njagala okubabuulira banaye temulya jji kwesubya muwula era mbakunga mwena mujje muyimirire eri his excellence Robert Sentamu Kyagulanyi ebirumira bisobola okubeeramu mu NRM gyebiri mu art gyebiri mu FDC gyebiri naye ng'ekikulu kya byonna tulina okukomawo nga ffe ab'enda eki emu lwa Katonda n'ensi yange Mukama abankuumire people power our power people power NUP embeera bwetyo bweri era olunaku olutalo lutambudde wano ku kitebe kyaffe ekikulu ekya NUP wano ekamwokya so njagala kutwala omukisa guno bategeeza nti buli kimu kyonna yamaze dda bayiti tebagikwata so bwe kitebe kiri mwenna njagala basiibula mbeere bulungi mweraba